Bw'otuuka mu paaka za takisi ey'Ibanda okuli eya Itoda esangibwa mu Bufunda Ward ne Mutala eri ku luguudo oludda e Kazo, oyinza okwebuuza oba nga zino paaka musimbamu mmotoka ezisaabaza abantu oba bibangirizi. Kino kiddiridde abagoba ba takisi bonna okwabulira paaka zino ne badda ku makubo okutikka n'okutikkulirako abasaabaze, ekintu ekimenya amateeka era nga kidobonkanya entambuza y'emirimu. Kati okugezaako okutereeza ekibuga ky'Ibanda, abaddukanya eby'entambula battukiza etteeka erya takisi zonna obutaddamu kutikkira basaabaze ku kkubo wabula mu paaka nga bwe gulina okuba. Paaka zona emmotoka zirya heeru paaka tujja tunikitwana abasaabaze zona mbabatahiru kugamba abo babatahiru so ni tombwita motoka bazigaru paaka tutafune mirimo tubeho kyokka bwatuuka ku main tekimugana kutwala muntu era ayimirira n'atwala abantu n'abateekamu ne basuula era ezo ezisinga obungi zezitulemesezza omulimu guno. Bagamba nti emmotoka gye zikoma okutikkira ku makubo kinafuya n'abasaabaze obuteetawaanya kugenda mu paaka nti kino kandifuuka kagenderere. Abasaabaze tebakyatambula kati mu kaseera kano ke tulimu emmotoka zisinga abasaabaze obungi. Kati abapikipiki ababaleeta ne batuukiriza ne babagamba nti si kutwala mu paaka kankutwale awali emmotoka ezitambula. Loading along the road and flooding along the road is against the law. So as leaders, sincerely speaking, I remember some time back we sat and agreed that our few enforcement officers be enforced with police so that at least we confiscate and arrest these vehicles that load along the road. Embeera eno n'abakolera mu paaka zino abalala tebalese kyekimu anti emirimu gyabwe gyazingama kyokka nga basasula emisolo ne ssente z'obupangisa. So you see that is business lost there. The lockups are not used, the people who are there are not having customers and they're actually complaining also. So when they start working from there, these lockups will eventually be used. The people who have businesses there will also get customers. Abakulira eby'entambula bagamba nti takisi bwe zisigala nga zikolera ku nguudo zibalema okulondoola kuba bangi tebalina bisaanyizo nga singa zibeera mu paaka amateeka ku zo gaba mangu okugakwasa. Era ne bw'olaba abantu bawooza nti excess egiremeza ku kkubo ye musaabaze wakati w'omusaabaze n'omusirikale. Bano nno mu kiseera kino balowooza nti abakulu mu paalamenti n'ab'obuyinza abalala bandisitukiddemu okulaba ng'ebyentambula mu bibuga eby'enjawulo bitereera. Like any other urban authority, we should be having a magistrate of whom we are yet to get. I'm sure when we have the enforcement and the magistrate, this can regulate and stop this habit of loading and offloading around here. Ekintu kyebadde nsaba gavumenti nti eyimirire ku magulu gaayo abiri egambe owa paaka Ibanda tye abatwala alyo. Ekibuga ky'Ibanda si kye kyokka ekirina ekizibu ky'ebyentambula anti ne mu Kampala mwennyini abatwala ekibuga bakyatakula emitwe okulaba butya ebyentambula bwe biyinza okulungamizibwamu mu mateeka.